Abantu bembali Uganda nensi yonna katonda atwagadde atumye nabbi Daudi omusomesa w'enjiri y'obutuukirivu mu nsi yonna owa Universal Apostles Fellowship Church of Retias nensi mulukungana gagadde abantu boogera nga bamanyi katonda naye mu bikolwa bamwegaana kale no lwerukungana lugenda okuyigiriza katonda omutuufu agaba obulamu atalina wakusasulira ssente naye ekigambo kikuwewabuwa ng'ennaku z'omwezi ttaano omwezi ogwokutaano 2024 Awe maruko kuchisawe Mumbale site Okutandi kanesa wabili ezo kumatia Mujato yigirewa muu No musume sawe njiri yobu tukirivu monsiyo na Nabi Daudi